Bukedde TV eyongedde okusembera gy'oli bwagala otubuulira embeera gy'oyitamu okusoomoozebwa enkulaakulana n'enteekateeka empya ze mulina mu kitundu kyammwe mu mboozi gye tutuumye manya obubuga bwo mu gataliiko nfuufu ne Feverex, the fast acting fever reliever from Beta Healthcare. If symptoms persist, seek medical advice. Tukwaniriza. Akabuga Namuwongo kaliraanye nnyo n'amasekkati g'ekibuga ekikulu Kampala ng'okutuukayo kikwetaagisa ensimbi eziri wakati w'ebitaano n'olukumi mu ntambula ey'olukale so nga n'abatambuza ebigere kibatwalira akaseera katono okutuukayo. Obutafaananako n'obubuga obumu bwe tuzze tulaga, Akabuga Namuwongo kalimu amasomero agawerako okuli aga primary, senior n'eddwaliro lya gavumenti. Abasawo batono ddala batwongera abasawo. Kubanga osinga okulwadde nga bwe tubeera ne saavisi ezitufuna tulaba nti abasawo tebamala. Ekimu ku kusoomoozebwa abatuuze kwe bayina bwe butaba na kaabuyonjo ssaako amakubo agayita mu nzigotta. Tooyi mumuge na myala. Tooyi kyo kituufu zibadde teziriiwo. Kati abantu beesanga nti ogenda okuwaayo ssente wali eri bagenda mu myala tebalina tooyi. Entooyi ntono era omuvubuka bw'abeerawo nga talina ssente ate ng'alidde wali emmamba aba alina okugenda mu mwala neyeetaasa. Era tooyi tusaba busabi bannannyini tooyi bongeremu amaanyi babeere nga bafuna amazzi bazoozi. Balina oluzzi lumu olw'omudumu nga luno abantu bonna kwe bakima amazzi ate ng'ekyennaku nga muno abaana mwe bawugira ekintu eky'obulabe ennyo gye bali. Bwe bukyafu obususse ekitundu kino. Bobu kwa ddala kati era tuyinza okuleeta ebizibu gye bujja abantu baffe okubala ebirwadde ebitamanyi. Tuli mu mulamu ogw'okulaba nti tuzimba emyala amazzi gasobole kutambula embeera y'obulamu esobole okutereera. Namuwongo ali mu zooni ez'enjawulo omuli yokka, Kanyogoga, Kasanvu, Goddown n'endala ng'ekizaawula y'enneeyisa y'abatuuze ebikolebwayo ssaako n'enzimba y'amayumba. Fulaati ziziggwa kuba buli wetonya fulaati zitutuukako, ennyumba zaffe zigudde, emmere ebadde erimwayo yonna ejjudde amazzi. Mu zooni okuli yokka, Kanyogoga ne Kasanvu mulimu omujjuzo gw'abantu ogutagambika nga kino kiva ku mayumba gaayo okuba ag'ebbeeyi entono, ebyokulya n'ebyokunywa ebyalayisi nga kigambibwa nti embeera eno ereetedde ekitundu kino okweyunirwa ennyo abazzi b'emisango. Obubbi bwo bubaddewo tebubaddewo ebiseera biri nga tebana bakulonda LC. Ennyumba za ssente entono, ebyokulya, ebyokunywa. Abamu ku batuuze eky'obuzibu emisango bakissa ku bantu abava mu bitundu eby'enjawulo abasangibwa mu kitundu kino ssaako okubulawo enteekateeka ennungamu efuga okuzimba n'entambula y'emirimu mu kitundu kino. Gw'omugotteko gw'obuyumba tuguyina mu bungi kubanga twabuteesobola. Emirimu emikulu mu kitundu kino mulimu abakuumi ab'ebitongole eby'enjawulo okuyiisa n'okutunda omwenge naddala amalwa n'okufumba enguuli amaduuka amatonotono ssaako abatunda eddagala ly'ekinnansi nga waliwo n'abamu abakolera mu katale ke boogerako ng'akali mu mbeera embi ddala. Tuyina na geeti ya katale ate tekalina ssaawa zebakoma nti kana katale kaba kagale wogirosanga kagule tuvula abatubba nnyo. Mu kabuga kano era mwe muyita oluguudo lw'eggaali y'omukka oludda eruzira ne mu makolero ag'enjawulo. Twogeddeko n'abakulembeze abali mu kabuga kano okuli owa yokka zooni Fred Mwesige awadde endowooza ye ku linnya lya zooni gy'akulembera kwasuubira nti kwe lyava. Kakati yokka eyo yajja ne tugijja mu linnya ly'omukulembeze eggwanga ne tusalako yoweri kaguta kitume ekitigambo yokka. Manya obubuga bwo mu gataliiko nfuufu ne Feverex, the fast acting fever reliever from Beta Healthcare. If symptoms persist, seek medical advice. Feverex, a quality product from Beta Healthcare.